kusa bulungi olira toyina lukusa kufuna boyfriend nga tongambi oyo boyfriend goyogera ko mugobye simwetaga olira kaligende waka no muntu nolira he boyfriend nyina be munjo yange ebizigwa bikugule oli munju yange Ato mwa omuchale ddagala lyomwana aliwanga aliera bidde. Hallo? Owaayo maze okulinnya. Kati bw'oba tonnalinnya tolinnya kubanga eddagala ly'omutabani olyerabidde wano. Olirese kati tolinnya kanziruke ndireete. Kanyanguwe. Hello Akila. Mpereza sente z'okugenda mu ddwaliro okunywa eddagala sirina budde bwo. Eki? Olina akatuli ku bwongo. Akwagamba w'oba tolaba towunyiriza. Gwe mbuuzizza ekyo. yakuyita embuzi. Oba yakuyita embuzi akuyita toli mbuzi yakuwayiriza. Mama wange teyakuwaliza kitufu oli mbuzi. Olaba ofuna embava ezimbuzi ekyo tokimanyi nti ndi lubuto lwo. Kalo, kati kankubuulire ssebo. Nze nakukiinako obukinyi nti olubuto ngenda kuluggyamu. Kati naawe osimba ebinnyo mbu nno luggyamu. Kale sigenda luggyamu. Asimbirako ebinnyo. Ate ssente ojja kuzimpa. Ojja kuzimpa nkulayirira leero ogenda kutegeera Flavia y'ani. Andega kama tugembuzi. Senso kula ma. Munange nango kusanya mwana. Edema paka tebya. Zitani. Munange jitu. Solanti eyo. Ndi mama. Ebali koma mutabani. Kale mama. Nalibati abeka ma. Abeka si babi. Ali ata tata. Tata naye mulungi nnyo. Bwe bulungi. Ekyalo nabinoga. Nabinoga. Tetubadde na buzibu. Nabinoga ekyalo kirungi nnyo. Enkuba etonnya. Enkuba etonnya. Era n'ekijanjaalo twasiga lwakuba kati kibadde kibulamu lw'ensonga lwaki sireese naye nga nandibadde ndeetako ne mulyako. Tofayo bijja kutuuka era otuleetere. Kibuuka maama de sawa zino yagenze ku mulimu ali ku mulimu bambi nina babale kumukuuma kale maama kali wana kumbuza agamba wage oyinzo otyo kufuluma amaka gano nogenda ngato mugambi mugambi kagwa kagwa musanze wali chata nangi denga te chirijo mboru anangi de amasenyana ze genjota engo ye zangulira buli chimachi nangi de komao tosi bagoso godda mara ebyo byo nanga bo bigamba badde yabingambye da era nantuma mbikugambi Na yechi runji ndi akwe sangi ndo uvako ufuni. Chuga mebebe na wadaya vigambi. Biyo nata inache atangambi. Uvaka kwe vashi. Kashita uvako uwefuni ndi. Echiri mumakaka. Kugambi. Kainina te uwe uwe. Awali yewe uwe. Amakaka nova gegomba. Na yechiri munda mulido. Otaba wa amani nyozi ida.
Si bien. Est-ce bon? Tout ça vous l'ont Maman, on va te souligner, on va te souligner. Eh, c'est... Ah, mais t'as dit que tu es là. Tu es là, tu es là. Eh, baby. Eh, là, tu es là. Ah, ouais, tu es là. Eh, là, tu es là. Hmm. Ah, ouais, tu es là. Ah, ouais, tu es là. Ah, ouais, tu es là. La monnaie à la doca. Kaomi, Kaomi, Boulogne. Eh, calme, maman. Allô, Charles. Eh, calme, calme. Eh, on va décoano. Avant, si va dé, on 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 va dé, Ne kati nkomyewo ntuse wendye waka. Ereddaga nalifumbye jowe eriri. Kati jangoli none. Kale. Na yera nango ndetera yo kasente kange. Tori yatenga nagamba lero nino kugenda okulaba omusawo alaba omwana ayimiridde atya mu lubuto. Hey. Oli wala? Banange kati nze ngenda kukola ntya. Ekyo kikola. Mpereza ku mobile money. Kati nange kanjira ntambula ngende mu ddwaliro nga bwompereza. Bambi kigundu yangu wa kale neyanziza.
Mama, why? You say you could have one. Hey, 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 Tata aliyatia. Tata mulungi. Eh? Mulungi nyo. Elantu miyokubala wa. Uwe kalisunga sinira bi. Hakwati ndakalari yamu. Iiii. Aka tukula. Karamu. Lili wadio. Ukwana katuteji gali yeyo. Eh. Ha mbade manyi. Eh. Aizo kunira bila. Haa. Bate tasobula. Umanyi nina kuzino nine mbeira jene ulidamu. Etali nungi. Wababi pressure. Wababi sabu sabu minabitulia. Obeda unawuliranga enyingo zikumenyese umutima gukupe kukato ina manyi kale kwa gamano obera wonga buli kimu kiri awo kityo kityo naye kirungi kuli mu byanye ebintu ebisava sava bya bya bibalwaza sengo lya janu kyalo no lyako ku katunkuma no lyako ku ntuntunu munange nebyo bintu birungi bizamu obulamu ishi ata ku katinze nkula bikira bo bine tatawo wawula mama onyirire naku zino tubadde lwadde ko atoli runo Boba neighbor, but you are who Charo. The neighbor to Baba Devavi. Jeva Runji will not Charo. Brunji. Mamma Rabin on Gicharo, Tichitated Devil Runji. Now, would you uncle Mutima Tolina? Eh, never you have cheated. Ah, now you could begin the walk of what to over Chikusumbua. Wama Florence, Wanji, Stuff Danton, Chala, Solo Funor, but not to cause Zalomana at a manini, Niniro. Tisovoka. Nyata chitera kulabika. Ate bo chiba chirabise. Chiba chewunyisa nnyo. Nechi. Ondaba wanozi. Nkulaba. Simanyi kitange. Ogwe. Era n'omulenzi wange yandeseewo nga gatasobola kuwasa mukazi atamanyi kitaawe. Kyokka ne maama wemubuuza angamba naye tamanyi. Kati nkole ntya. Sigwamira. Mbadde ngamba nti kitaawe yakukwata. N'akutwala wa jjajjaawo. N'okutuma erinnya erya Amina. Nange bwe nali nkimanyi. Ne mamanga ino musajja omusiramu gwe yandagano nangamba ekitange era gye nkulidde omusajja amala okufa bango babangamba we nkulidde siwe waffe era mbu nali najja kubudama eyambudamya yali amaze okufa ne bangamba nziweyi waffe pamira yamu ono namu erina ebizibu ono mukulu wo kikwa gwe ate mbu tomanyi kitaawo Florence siza wano okubuulira nga famire yange weyina ebizibu wabula nzize kwebuuzaako nkole ntya Omanyi, ngabozo okunebuzaako obwebuuza. Ensonga eyo nkulu. Esaana okulowoozaako. Nja kuddira. Tolwawo bambi. Omusajja yalindekawo nga nkyali mu luloddo. Sigenda kulwawo. Ngenda kuyita mbwangu. Yaba nkulinze. Kale. Shira. Wanji. Jam. Wanji sebo. Nime duka liani. Nige sebo. Nani ya kuhome? Mbu wa gompa sebo. Kumusala kwa kufuna bulonji? Kufuni la mbebe sebo. Nani ya kusasu? Mkama wange guwa sasu. Luwachi, wesi sasisa niba kastoma. Kama wangiru wali mpua mulimu wangamba. Nina ukufa kwa customer, okubala da customer care. Baso volo okuda. Bayo ngele ndo tugulako. Neku gamba wa customer wa customer kubwa wa care. Naba sajo jiba wenga. Kama wangiru wali mpua teke tiwanja ulira. Uwa msajja, uwa mkazi. Kachokuwa nulu wale tuadidamu kubuza customer msajja. Kubuza mkazi wako. Oro msajja bajja mukole nti se. Abasajja balekere Robert yanabaguzanga. Mukama wange Robert atambula nnyo. Yasasula sente mu bank, yasasula masanyalaze. Kati olumutabeerawo. Customer omusajja ze Robert taliyo mukole nti. Ngo omugamba alinde Robert. Paka lwanadda. Oro business ya fene batefudde. Business yamu? Nani? Sente zako la business yetu wazigata nawe.
Neda sebo. Kati wobe yugwali jireke ugwe. Kola chenku gambi. Yesebo. Olid. Yesebo. Yagala kuzala. Chokaba naita mutabani wange na yanganti gwata yagala kuzala. Omira amakerenda wakubisize mpiso omubiri gwonna banatera nazikuba mu nnyindo. Kati mama olaba nkumi obuntu bulamu naye kachiganya. Oyagala kunkuba? Buli ajja atukira kunze navuma. Gwe onvuma buli lunaku. Enganda zozo nazo nazo nvuma buli lunaku. Gwe ozanze omwana simwagala makango omukyala. Kati lwaki twazalira muzzukulu? Obusobozi mutabani wo yatabulina. Tasobola kugulira mmere gyolya, tasobola kusasulira baana school fees, oba oyagala akugulira emmotoka olyoke otuzaalire omuzzukulu. Kino tekiri ku mmotoka, tekiri ku nnyumba, tekiri ku fees, tekiri yadde ku mmere nti oba musajja gy'atuula. Kiri ku kikati. Mutabani wo Ssekibotte. Sha! Otandisa n'okuwaayiriza. Omwana wange abeere Ssekibotte. Maama ne Ssekibotte amusingako. Kuba n'enkoko ey'obutikiti. Ezaala abaana ne babaawo. Naye talina ky'asobola n'ekimu. Ky'ogamba omwana wange Ssekibotte asinga nawo. Muwala tobanga onnimba. Muyite mulumirize. Oba olya nti ky'oyagala. Oba oyagala mwana mugiweereze sikiina mbuze. N'ekyo si ky'ekigendererwa kyange. Nange nze nfudde. Ayi Mukama Katonda wange maama. Omwana wange omu. Nabeera Ssekibotte. Hello. Musoke gyebaleko. Nkale ssebo. Kaakati ndi mu layini mu ddwaliro mbuzaayo abantu basatu okulaba omusawo naye. Akamesiji tekannajja ku ssimu yange naawe weereza ssente nnywe eddagala. Ekiki? Tolina ssente? Basajja banno bazijjawo. Nofuna n'obuvumu obungamba mbu tolina ssente n'oyimira ku magulu g'abiri n'ongamba. Ate Musoke nakulabirawo. Musoke nakulabirawo obwo obusirusiru bwa nnyoko obwo. Obwo obusirusiru bwa nnyoko atakuzaala ng'afukamidde yakuzaala emidde ng'ensolo. Nakulabirawo ky'ovulaba otambula obusiru bukukunkumukako. Ate bwe yakuza ate yakukuba kiyina. Abakazi bwe bazaala abaana baabwe babanyiga mu byogero. Owo yakunyigisa peti. Kubanga obusiru bwali yali alina buyitirivu. Ky'ovulaba naawe oli musiru. Funa otya obuvumu obungamba mbu tolina ssente. Kati ndi mu ddwaliro. Abasawo mbagambe mbu ki? Mbu kubanga Musoke talina ssente z'akunywa ddagala. Eddwaliro lya nnyoko lya kitawo. Nandi ki lya jjajjaawo? N'omutira ng'ayasamira ng'agaba n'ebikaawa ng'atikka ebinnya vevenga. Ate Musoke nakulabirawo wankozesa ensobi. Musoke wankozesa ensobi waneno wenna nga weesimaati nga obusimaati mbuno ndowooze mbuno oyina ssente kyokka nga tolina wadde ekikumi oli mwavu lunkupe. Fa oveewo abaavu balina kufa bufi tebalina mugaso fa. Fa ogende mu ntaana envunyuzi kulye. Mbuga gwe nnyaabula talina magezi wadde ttondo. Atambula akunkumuka obwavu yenna. Omwavu azaala. Omwavu bazaalira muzaalire. Ng'ani azaalira gwe omwavu atalina kantu. Omwavu tayongerwa nva, omwavu tatikulwa. Omwavu ne wasenya sigala unye kivundu mukamwa. Ky'ovola bw'okyumuuka. Wenna oyogera okunkumuka omuswera. Nze nakuyamba buyambi Musoke okukwagala naye saamanya nti oli muwumba tutu wotyo. Kati manya kino. Fa nga weetakula ng'embwa. Nga weetakula olukuku ng'embwa ku mannyoko mbwa gwe. Va ne ku ssimu yange ogezanga n'oddamu n'ogikubako mbwa gwe. Nja kulungira n'obutwa. Kubanga tolina mugaso mannyoko. Kitika ebinnyo. Munnange nekikumpisizza. Nsonga za mwana ono. Amina. Amina, lwaki tomulaga kitaawe? Nakakana omutima. Ebigambo ebyo byogera ani yabikugambye? Amina yabingambye. Amina yazze nakugamba ebigambo ebyo. Butereevu. Byonna yenna abikumalidde byonna. Kyokka neewuunya omwana oyo. Omwana oyo namutuuza sinaakimu kye saamugamba. Buli kimu akimanyi.
Nite neewunya okubeera nga yagenda ataluzunza ate n'abigamba n'abyogera ku kyalo. Vamu byokwewuunya. Eddagala liri eri limu. Kwata omwana omulage kitaawe. Aweweere. Kati nze mulage kitaawe kigwe simanyi. Ije. Yangamba. Tolimu omulaga ku mwami omusiraamu mbuye kitaawe. Namumulaga. Ng'omwana oyo andi bubi. Gumana mpeka tata lukasaya mama njala kunda gatata nange chenakola nga mfuna yikisajje nga chikwata nga chikaka katika yonga mga oyiye tatawo ngomwana abeerayo nga mfuna ko kumirembe naye mune katondo ndo muzibu musajja nga tafa musajja olafa wepa nga abechika batuzo omwana nga bamugamba buli kimu ngomwana bamukwata nga bamukola chi ngomwana akomawo kaine bora bakati sina mirembe ze gola ba mukase munaka mbulira amazima oyinza tya kufuna olubuto nozaala omwana nga tomanyi kitaawo kyajja kitya mukazi wattu lunaku lwali lumu nali bwali kironga naaba saawa nga ttaano mba ndi mukinaabiro naaba ngenda okulya nga mpulira enswagiro nga neka kabanga kanda benda bechi kino kitambula ino kila wenti nga ndawe kisajja chamba da kakokolo nyesembe nga kanetegereze chabanga ba sirika ku bintu ebi kola ko chimu kubulamu nechino kufumita tasa ko chimu nange chenna kola munnayo olokwagala obulamu mwe mwavu omwana oyo sibyangu naye gwe muli toyina gojjukira muba gwotebereza wakati olaba engeri gitwali nga tuli mukazi tuli mukazikiza tenga ne ndi mukuti okwekitalo nibo wali badde gwe mukazi munanga nga gwe kituseeko sibi yangu. Robert. Wangi. Okimanyi kagwani na kebuba. Bolita babuba. Aine kitali kitufu ku bwongo bwe. Atati. Ate ba customer tabawuddemu. Okola ku basajja bonna. Nze nkola ku bakazi bokka. Akwadde ensonga kika. Ataine ensonga jampadde. Avudde mu bbanga nga atandika kutowa mateeka ge. Katolo bakazi banajja nga lwotu wakozi banaakolanga batya. Nga baddayo oba nga banniira. Paka lwe nnaakola ne mbakolako. Olwo ekimufu bate tukisse. Gwe naani? Gw'obiyingiriramu. Gwato ye tteeka kiwala. Kyewayogedde ekitta omulimu. Mugagga yennyini yagenda okwettira emirimu gwe. Nsinga nzibu. Wadda mu nsinga nzibu. Bakulemye kudda wammwe kulima bijja. Bw'oba walekuwo bitunze naye weegayirire. Emizimu girabika gitolotooma. Taata, olina muntu abeera bbosi otudde. Sowola kandeete n'obutunda nko. Singa omanya ennaku yo n'ofuna ekikubuzaabuza. Wabula n'abakyalo kya. Okuyita ku kyawa nakuyansa eno. Naye ate Katonda waakuwanga omusiimangako. Nyambaki. Yakuwa omusajja atuukiridde nakuzimbira ennyumba yiiyo buli ky'osaba kikuwera mu budde maama by'oyita ebizibu. Flavia, mulaba mayumba kunyirira. Naye abagatuddemu tusula ku nkato. Ku nkato. Linda toka tini. Wabula emmese eno emanyiira. Ekifo ky'okumpeza ssente ku mobile money kuba bukubi. Fansi. Halo? Kigundu. Leka ate kundaga ku magezi go we gakoma.
nkuzayo abantu babiri okulaba omusawo kyokka abalwadde bajja nakumpisa kyokka nga natera okutuuka ku musawo kyokka tompeereza ssente. Leka kwasamira nti akakatawuni tebakoze, olwa tebakoze n'akatawuni akala tebakoze. Funa piki, leka kuba mwasamirivu. Funa piki piki ogende katawuni akala nzo nsindikire ssente. Obwo buso oli musiru namba meka gwe. Nabula oli muwumba tutu bannange. Mpanzi oba mpereza. Neyanguwa. Flav, olimudu waliyo? Abasajja bw'otabalimba, tosobola bajja mu ttoffaali. Abasajja olina bameka? Bangi. Bangi baki? Bakusasula misolo. Nina asasulira OTT. Bangi? Nina asasulira transport gye mba ntambudde yonna. Nina asasula yaka. Nina alina okusasula VPN. Flavia, bulijjo manyi oli mufumbo? Jali, Robert wange jali. Kati omukolo otya? Shhh. Laba tangana kutika. Nze ntika bantu bange. Naye no munnange. Nange nina ekizibu. Kizibu ki? Ate saagwa ku musajja si kibuto. Wamusanga mukubo ng'otambula. Ono kagwa yennyini bba wange. Kagwa si kibote. Kati oyo kyamukozesa ki? Ate kati nkole ki? Olina nonya busala amagezi. Funa ba kiyambi abamuyambako bamuzaalire ne ku baana. Kati bwe nfuna olubuto kagwa se kibote munyonyola nti tosaida nga kizibu kitannagwawo magezi. Tusooka tumalirize se kibote deni olubuto olulijja mu maaso nga parliament yetuula. Tusaze tukoze tutya olubuto luno okulufuula olwa se kibote. Flavia, kati nze abasajja ngenda mbajja. Tosobola funa musajja? Nze sina basajja, nina kagwa yekka. Kale bw'oba tofaayo. Kankebere mu basajja bange nkufunyamu omusajja ogwo mukuwa azaalire kagwa abaana. Ekiki? Abuulira gwalwawo. Kakati Amina. Wanje nyawe. Amazima geegano. Kubya maama wo okulaga kitaawo byesonyiwe. Mbyesonyiwe ntya ng'ate omulenzi wange ayagala sooka manya kitange ali okampasa. Anti maamawo taatawo tamumanyi. Wanje? Tamumanyi. Ate bw'ona amulemerako ennyo ogenda kumuzaaza emize. Kati nkole ntya? Kuba bba omulenzi wange tasobola kuntwala nga tamanyi kitange. Oyo omulenzi oba kukosa yenna kumala kumanya kitaawo mwesonyiwe. Ekirungi w'oli ne maamawo w'ali ogenda kufuna omulenzi omulala. Siyinza kufuna mulenzi mulala yenna. Nze nafuna ono namala era gwe njagala. Kaakati otasobola kwesonyiwa oyo mulenzi. Ng'owulira muli gw'oyagala tosobola kukyusa. Ogenda sala magezi malala. Nze nerage kitange gwe seezaalamu gwe simanyi. Ekyo kiri eri gwe. Kyebuuze. Oh my God. Muko. Anja. Kuri kaya. Kare muko. Wasibi wate wana. Kuronji muko. Sibi yote. Ngambira ku baba wonje nkomyo. Muko abadde inagwa werekedde kwa bwedwa. Ah. Nsajja mukazi. Nyo ino mchala gwa werekedde ko. Omumanyi. Simu manyi muko. Ndetira ku dagala lyange nyweko. Kali muko. Natuna mbuza jenga. Lwacho odile meza jolo jisiba kuza.
ogendo gamba abantu muze ndi kufabiri sanga kuzala ne kubye mpiso mirempeke mundi kuchizala ku nengo kakasa solo kubera ku family planning lwachi akantu akati ndi kwe katakata ina makulu kafubye nsonga enjute cyane mu mirembe tusiba mukuyomba ntalo lwakantu akatarimu andago obutini bwako ndago obutini bwako kati nakava ku muri mukoyi tona mana kumanya nsibi ente ku muri mujivo cyo kumbuze ngo mwami inkomi unuga wange usibi ute urabe ndio onziza ontusiza te mukuyomba kiki kesikoze buri kimwe kinene njukoze omuchala yena byane badasubira okufuna eriyo mwami ebirete sanyu mbulamu bo bwate uri kukanwa akantu akali ya wakati ina nyona makuru byo itebine byo kongiriza byo loza ati byebina makuru tebiko ne mwensula mu mwana ne mwensula kubo oba wansi wo muti ne nga afune sanyu ebyo ito bine ne sibi nyaka bwe kukabina ne gamba mwami wange kwa kadomo kote ukata mbera bwe muti kafuka mujja wange bwe ntunula ndaba kadomola ndaba kadomola bwe bulanze to mfako jagale kintu kimu sanyu ngo mujala mbaka ah katiraba kwe gamba obudde bwe kusaba nga mujala wo obwe kadomola bwe bulanze to mfako chichicho yagala kole mbu sanyu njagala sanyu konze kani kani ta kadomola ofunde mtu aliya wataenda chinyina Chichi chemba mkola bandani nsebe mkoleji Mkuru wa ya gara mkoleji Mkuru itilize mwetilize Bade sabale mekumbu nana misango gestaza. Zobutamanya kitange si musango gwange, musango gwa mama wange. Era nsaba, biri byo nobyere, tuddewo buto, lavu ya feddewo bupya, tuddewo nga wetwali. Kasita ne bw'onoba onzaddemu abaana, bo bajja bamanyi kitaabwe era nga yeggo. Nnyabo, nze we nasibira we nkyali. Siri mwetegefu kuwasa mukyala, atamanyi kitaawe. Agenda anzalira abaana nga tebamanyi jajjaabo. Tonekatinze nkoleki? Kyangu, genda osooke omanye kitaawo tunaatandikira awo. Ngenda mumanya ntya nga ne maama yamuzaala mutamumanyi. Kati genda ne maama wo mwesootinge mwetereeze tunaatandikira ate nekira nina bingi ebyokkola. Guno togufula mulimu gyendi. Tone. Genda mwetereeze. Ebyo nate kiki mama akantu ako katika na akantu kaki mwana anti duli ebigambo byowangamba byankwata ku mutima ningamba nange kambeere ng'omusajja nneme kwefula na mpulira zibi mpozi n'ensonga endala nga nsaba kuzaalibwa mu maka muno era omanye muwalawo nti nze ndi naye kati gwe tokiraba singa naluli wasooka okujja kaakati ozzenga omwana era mu maka n'ozaalibwa nange nekimanya nti kuli n'omwana wange naye weesuneko kubanga oyo omwana gw'olina muzungu siwa muno namuzaaleeyo gwe kyolina tomanyi nti olina kya bbeeyi sooka omutunuulira enkula ye yokka kitegeera ma nze biri bye nayombanga nayagalanga okole ng'omusajja bw'akola era singa n'olubeerayo wajja bw'oti nandibadde nkukkiriza era kakati nkukkiriza oli mwana era nsaba mukama abawe omukisa mu bufumbo bwammwe mubeere bulungi kale baba kaneeyongereyo kale atulabye kale baba mbeere bulungi kale onna baana birenga otuuse bulungi kale baba
Chonova. Baba mfa kula bami na wali obuzibu. Obuzibu webuli bunene nnyo. Ate butya baba. Kuvadinga gwo sombereka gwo budomola. Baba kati kuko abantu nyateka nze nako. Wone wakoli muko. Sasi musombi wa musu. Ni baba lidi dagala lya muko. Wanje? Zina go wanje sho musaje njanje baba. Newe neye njanje ba mchangalo bidongo bibi suledi. Bolela biwe jawo. Yoko musawe se bayinda kyo kubula bwe. Daza tumbe mutume muweleza kudagarati. Chirungi kati bagenda ku. Sibanje oli kusaidia. Ah, nda baba. Kusaidia. Wake nchizula nti musomba babidi emisulo. Je suis là. Je suis là. Flavie, mitu wa laji hata mjibasa ye minji. Minji. Mm. Eshu wa ndiso so kuogira. Katukoloti. Mitu wa la tano jireke. Ngenda gina mama wangampe sente. Patelezo mwana wangatoba mama ye yampolubuto. Flavia. Mama to muingiza mubi ntuwe. Ngalua chisibi muingiza mubi. Muingiza mubi dala vintu ya fe. Katukoloti mflavia. Tuingire mjungu we sente. Robati. Sente zireke. Kangende mama wangampe sente. Tota wana kumpa mitu wa laji hatano. Pompa. Atiru waji. Omuntu notu uko kumuoze sanzero bati saga la vya kumpoze sanzero bati nagane vya kumpoze sa. Okumpa sento inasoka kumpoze sa. No mpoze sanze na. No mwana alimu lubuto natu uko kusamba. Ha? No unka ya nyalu wa mituwala atano butano lubati. Butano buti. Nze nanze nane nkala matane numa. Flavia tu ingire mungu mkwano mkwese. Ya ntu ingire. Ingire no jiro zibara. Allo? Kagwa. Wanti mama. Ori ruddawo. Nyina wendi wano. Byonna byokola bileke jangu awaka. Waliwo obuzibu. Nkugamye ntutombuza jangu awaka. Son. Wano no walabika watulemi. Mm-hmm. Kubanga boyogira ne kagwa. Sandra kimunyiza. Simanyi ngeje tugenda kubira mu makaga amusajja ngati tugiriziganya naye. Abana nawe ka byansobe kagwa anina kedda. Mm. Kagwa alinga akagwa tanje kali za kantu kona. Buli wanda bano obananda bano musajja aine bo bapitirifu. Kitege. Nange kugamba byansobe. Nze kyenda ba. Sanje tuba tukola tudde mu kyalo. Mu kyalo emisango je wazayo gera bidde. Mpuza atao ni mchalo vanonya. Kati umutu wakenda kula atia. Na hiyo nze chenda. Hmm. Wanutubereo mumagezi. Tutia. Ntivuole banga Sandra wali. Kagwa na akutuma. Hmm. Ufuba nyo kula banga Sandra kakula. Yesolusho nyo kwa chenda. Wama atao yiza. Hmm. Na hiyo tutakulecho. Je suis là pour vous dire que vous avez dit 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 que vous av
byamaki lwaki tompa muzu ma era ebintu byomuzugu leraga byebimpisiza amangu bwe bityo byebikuyisiza kagwanjagala mwana ekyo nakikulemera ngamba omukazi tayagala kuzaala ekyo nekiggwa kati nze nfuuke mukazi nze mbanzala omwana kagwambuulira ekituufu mukazi yatayagala kuzaala oba oli ssekibotte mpulira tonkweka nga nakugamba mukyala we yakigamba nagamba ndi ssekibotte gwebadde osubira kugamba ki akugambe nti nti yeye yaliko ekizibu ky'obutazaala ye akikugambe byonna byayogera bampayirizo bakola ti akole kyayagala naye nange kati sikyagala kuzaala mwana mukazi kati nange sikyayagala mwana nkubuulira kaggwa olinda kukigamba malaalo nga mmaze kufa tete kugamba ki byo nkugambye omwana oli yatayagala kuzaala ebyo byegwe nange nabivaako ebyo byegwe ogenze bugenzi bwotyo nkoleki mama kikyogala osala amagezi gonna munnange ngaze njagala omuzzukulu gano ge mazima siri ssekibotte nesikyayagala kuzaala ngozala woyagalidde simakolina essanyu ery'omumaka osinga bagagga abamu nga kagwa kuba ssekibotte yalimba mama we ssekibotte manya nti omuze gwo gufira ku mugumba nabe ensonga yakagwa bwe baginenyeza sanu ebintu ebikwatagana n'obulamu bwange siigwe oyina obigamba mama nze nyina okimugamba so siggwe katikagwa bweba wali mukiwe nze nyina kimugambye biri kibyoŋŋambe bino ebyassekibotte nakuwayiriza walema omwegambira n'oddira omusango mu maaso ge n'ogusa ku nze neweerungiya otuulidde amazima kati buli akinaabeera ano ŋŋenda kimugamba nkuswaze paka ng'okoze ekyekyo atasobola kukuuma kyama kya bbaawe okimanyi nina ekizibu lweki tokakana n'ompa obudde nineetereeza ekizibu taata kyowaana tukigulire pampa tukizibe oba tukigulire bebiso tuwewete nkobuddeindaindaluosansibi n'omutunira ayinaina nga yewaana n'ekizibun'omutunira mbu naye anoonya biti ebitima byagaloza bogerera byogere lwaki onemeraku nalemwa nalemwa ekyo kimanyi nti nalemwa agazimba bagalina ma osuzuta kesa asuze bubi nasuze bulungi mwema asuze mutya omumbeja olese kacyayi munnange tweyanziza tweyanziza muwala mbeera ennaku zino otetenkanya embeera embeera naye ngeri kutetenkanya omulungi tweyanziza twajja kumala tomutomenyeka kuliko ne kasiyaki anaage ma wange taata nno ekiro yankubidde essimu yabadde ayagala gula kuba wadde weebase nesaagala kukuzuukusa ate nga ngamba ki naye kyeyabadde ayagala yekimbuulidde ekikulu mu ekyo yabadde yeebuuza oddayo ddi nze nga siddayo kati mwana wange siddayo kati kanjina mpomulyako wano taatawo mukooye mpulira ntamye ne maama ebbanga lyemubaddewo lyonna lyonna
muvudde mu myaka gyammwe mukaddi katatesa ono gamba nti taata omukooyi kati omulekera ani taata womanyi ensobi gyakola buli mulwadde omukyala ajja waka amuwa kitanda buli mulwadde omukazi ajja waka amuwa kitanda maama era buli mulwadde yenna yenna buli lwagenda mu ddwaliro obulwadde bubeera obungi era awunzika aweebereddwa kitanda nkugambye kitaawo buli mulwadde omukyala ajja waka amufuula mukazi we oli tayisa sikaati alinga bwe baalogera mu sikaati buli sikaati eyita n'ayagala amanye ki ekigirimu buli sikaati eyita ayagala amanye ki ekigirimu abafuula bakyala ye naye ati taata naye awalimba emyaka egyo gy'alimu akyasobola okukola ebintu bayo nga nange mutabani we sisobola bikola ate yeye abikola nkugambye njogedde ne taatawo ne mwegayirira mu buntu ne mugamba naye mukulu munange byokola agaanye kati mukolere ki ndeka njina neewummulirako wano Ato vuchite kidi mula muo. Boto mnziram. Chichi. Mula. Onwan. Ono boyfriendo. Boyfriendo. Hmm. Okuvadi. Okuva wena jeo. Ani yako lukusolo kufuna boyfriend mungu yangu. Mubinaje biyangu kore day. Osura. Onywa. Owebaka. No amasanya zoyota. Ogenza kulaba nga choyino kunsasula mu birungi byenkoledde ngo ina kufunamu boyfriend mu nju yange mulamu mulamu oyina ebizibu byo nina ebyange toyingirira bizibu byange bizibu ki byenina mulamu oyina ebizibu byo byogere byogere byenina mulamu yogera tombuzabuza mulamu tolise kibote tolise kibote ogambye kye sekibote osinikachamanyi sekibote golwanira mulamu wo osinikachamanyi Ate kusinika manya ni go ani go go sisa. Ombira sacho de kuwa mfola sacho. Ate tontankula. Tontankula. Ale kutankula. Gwa isenze sacho bati gwa ningo sinisa manya. Gwe sebo tonya kunde tako bugezegezi. Ah. Daniel. Gwe. Uta. Uta. Ani ngeza sacho. Ani ngeza sacho. Omkazi kuhani ya Choi nina magezi Baba Wanji Nisaze oku lide wafe mchiharu Ngansongachi Baba nyombo zili makamu nezitago Buenjo gira kona awe Nilufuku urutari ilimuko Buenjo gira kone muko Atina awe nilufuku urutari jodi Zembele nemele de Yaba ntunga mulibazi Kati esaa weno, ulola banti entalo zikule mele dolo ya gala genda. Gweyandi iseka gweno mtuzao, nawe na mtuza wano, nawe na utulao. Nole batese za kuchokula anti ya makaga beira mwesanyi. Wabula kati saa wene nchiko zituwa la mchalu, eriju wafuni sembutuzo. Ogendo tese zeyu, fotuleka wano. Kakati uloma ngogenda kusanyu kila nyo, mwerimu ukomeda. Ndoza wila bidemisa ngujua luko kuzeyu. Baba, chisinga kone ngena nentesa nebali yaba, zade nechigwa. Luringa te watesa. Kati genda bakwate bakube mukomera obereyo okusinga obera no muntalo cheka che china ku emirembe sanyu chichi kagwa kagwa badichi kagwa bali eri balwana ne sam balwanira wa okubasanga no mutabasanga bali wa bali wali mukona mbalese balwana yiyi mukona baba sigara nyinda basoke ngendeze sigara kangene bimalirize ngenda bala bagusigala ngenda bimalirize gwe balwanira ki sanyo togina kumbulira nsongerwa nyabakagwa baba sokonde kembu mulemu
Nkuleko umurengu ngami tina bantu basanga no butabasanga. Oye gala bete. Mbako. Mta. Manila. Papa ye muko. Kale tunalaba. Sandwa! Sandwa! Jangu! Sanyo aliwa. Sanyo? Sanyo aliwa. Sanyo. Chienko, onapa bwemfana? Onapa nzena? Chienko yebo bujozi bata u. Akubwa zaatia. Guyo, tana kubwa dida. Taina chika. Tana kule. Sanyo msanzeri, mpita manya, gesa, tana biku gamba. Aku isa manya, sanyo misa manya je. Tana kugamba. Mbolo kupa mwese sechibote. Katia wakuwa iliza, toli sechibote. Mpita sechibote. Akuwa iliza. Akuwa iliza toli sechibote. Mburi na wakuwa iliza. Gama nawe, kaka sabu kaka sachangamba. Katika maji sichikaka sa, mazima chingaga, chicha ayogeda unga sichu.
Chicha yogende chitali wa chicha kulimbi. Kati kuliliza. Sandwa kuliliza. Sanyu taina luku sanamuruni na gumu kufuna musaja. Ngari mungu jari. Ngaruwa chita mufuna. Nani no kumuwa. Ngaruwa chita mufuna. Agenda afuna musaja. Amfuni sorubuto. Amu mungu yange. Ayono api wame vanenye. Mbukagwa tiafayo. Tiafayo kumulamuwe na yononika. Hey. Mbukagwa kagwa. Hey, ejo sija ichizibu cho. Ejo sija ichizote wepe. Ichizibu cho. Odide buba. Odide buta sobola. Odide obwase chivote. Obugase. Odide nsonyi. Ozitande kubana batolo. Bako zeja kulemba kukola. Gwa msaji wa mkulu. Odde agamanyi gwa malama kubo ngorwana. Zingo kagetagetano ugajelo gampa nga mchala u. Nange nesanyu kaku. Nsanyu jide sikuwa. Nyosura wabweru. Toinabulini, tolia mele, tonywa, tokoraji, sanyuje, sisatura masanyalaze. Neza kuburi le nkukoye. Evi kamwe ya gata, vijia miaka jo. Musimanyi nkukuli le vyo kumyo. Evi ya kujia mevikola maka. Bia mfuro msajja wa msajja. Eh? Sanyuji, kaji lio ya gara nkukolele, lio kwa uji mfuro wa msajja. Kagwe, na ya kuburi le oswala. Buwabangu la wasajja wanu makusinze. Gendo baibuze ko. Oyogwa mubila, ono mula mwasi mkazugo. Bwema wa mwede sanyu, gena mwede sanyu mwebuza kwa mungami uchikozo utia. Sosu kudilanzo njizo zwale kuchalota, niko kuluwa nao lekano kwa lechikati ya nsio nene fukenga mwe. Kati uliriza. Mbade zubila, ntiba tobo gena babo uwabula. Bansemwe chitiwa. Mkonja gala gomanye. Injo gombo lukumate uyama de mpale nga nage jenyamba de. Tichite gezati olimusaja, elanti tuwe nkana. Ane damko. Enu enju, tijisufula tijiyo. Muleke, muleke tumugambe chitufu tumatu gire. Nyevo na njatu liwa. Tunamu wiki liza pata. Nyevo na njatu liwa. Kukugambe kumanzima kwa wende. Nyevo na njatu liwa wano wani. Olokuwa kwa inai chizibu. Oyegele zio na enebele nevi zibu. Bulia mwabe irenga gwe. Bosangu msaja na mchalawe onyige. Obume, okolechi. Gwe uchimacha akune babi yabuze kuma kutelezi bakuyambe. Echiti wa choyo gira kongu msaja. Kwa choyo gira wogele zibu. Ni msaja. Nyamale pale. Sibule yamale pale ti msaja. Atusiri wali lako. Chichicha sikole la. Chicho tako ebichibi onyine. Chichicha sikole la. Echi mfuro wabutaba msaja. Tori msaja chimala. Changu kama ndo lisa chivote weno nyeleze kwa weteleze. Sandra, nao osaze ukukatiliza kubintu ama nyagono geba mpita gesa agala. Ukatiliza bukatizo. Matufu. Mutufucho kubawa wabula. Chitufu nye chivako nye. Ngomu saja. Osaze ukatiliza. Ole mani wa kwefa hako ni mkuliku mkuluana. Ole mani wa kwefa hako. Teke nao tu siriwali lako ni msaja mkulu. Ogeno siriwali lako didenso njozifulo msuru. No mtu nila inainanga tomu mala. Ateza kubule ne. Mkubu huu nile kagua. Kagua mela mwama gezi. Leo mani Flavia. Mhm. Chicha agenze ku mulimu. Olagawo. Genda mu dwali. Ole mulwadde. Ah. Nge joga ndi bagenda kukwata ko aba bagate ka mulimu batereza omwana. Kati njagala batereza omwana nga nje ofuna obuzunda nota funa ki? Muntu akukwa kujiamba ya matenga ze wendi. Robert. Wanje. Enako zino wafuka nabbi. Atenti. Anti ogambye ti abasawo bagenda kunkola ko mfuna obuzibu chokanga no musawo tanaba kunkola ko. Katata kula bote. Eulio msao kwengendo kula bakula kubakasi. Kati guogenda yungani. Nga Teddy owa Aisha. Akatuise mbufunze. Yengi la mnyumba. Oyambale chitetei. Omnyusene mimwa. Tugende kwa antineto. Tewela bila no miezi joru buto. Kubango msao wajaji kubuza. Ate chilala. Osamu ne afpeti. Flavia. Chinumbade nchikulanga kumirima. Kubanga batu gamba basao. Umuagalua wabagendo kumchekinga. Na mubiri lao. Nchini kulumiriwa ulumiriwa. Bote bo yengeri joino kunumiriwa. Wandi bado numiriwa kuwata munsa ukujamu sente na ungambo. Wae Flavia. Zino kuwata sente zino mkubo jali ya mweti chepele. Onumiriwa nesiba kumbu ngena na au. Nzeto nesiba ako. Ando nyoku mkubegi sidari. Thank you.
Sam. Mvaji wakolera nga eh. Wende ango ulinganga kakamuja akava mu kiswa obaddechi. Ngudde mbabbi. Ha. Wabulamba kubye. Ne babbe simu yobo danji kuba ko ngatojukwata. Mhm. Ngitasiza. Ha, ne babba sente za fe banange. Nazo nzitasiza. Olabye Sam. Olabye Sam okubaya no mukaza we mixer. Nze Flavia ni ne mixer. Mixer jange jo kaje jikutasiza. Katino sikulwise yo. Njagala sente kugenda kulaba musawo. Mhm. Munnango bachi checha kango mwana wafe. Navayo mu lubuto bwati ne gunda munseke begudu. Kati omwana baina kumusikayo busisi munseke. Ne Flavia. Omwani yali mu lubuto. Ate yekanga ki? Nze sijja kulimba oba bugombe buno bwa ambulance zitingana utatadde. Oba bidongo bine bya overnight be bakuba buli lunaku. Oba ngombe zineza taxi ze bakuba buli dakika. Pipi pipi pipi. Sijja kulimba nze atali mu sound manye kya kanga omwana. Kati olukye kye taxi. Bagala sente mitwala ana. Ngende ndabo omusawo atereze omwana. Flavio manyi kila ikasente bazibi. Tosini kilako binyo. Sikulimba. Nga bazibi batia. Ate kati mazo kulaba Sam. Togude mubabi. Aaaa. Chela izabiche mubinyo. Sam musajia kukwati demu nyumba ene mukaziwe. Wabulo musajio ya kukutaba demu siru. Yandi kujemwe riso nofuka waturu nyabula ambwa gwe. Yandi kusazeke bisumuzo vya makana abisulide mbata nebivoja. Kalo musajio ya badeta manyi banange. Flavio. Ya sami ya momo ito damu kugira nangi. Habikula kama waka chumu ukanga kasasiro. Vida nze no kumbi na chima to kumba sente. Ya. Kisa mokilo jemba. Mino myondera misina ni miyalo bati. Ukanda muga meta to nyanga ukanyo jangu ko bisanjo kayanga mama munange checho checho chogamba chechiwa Flavia mbuzi. Mm-hmm. Ewa kataja. Mm-hmm. Nibu kubesimo kufa kumacha mpaka lwa gulo tajikuata. Baba jikutea hoza mbu alibizi. Ewa kataja atine jasura sima nyiyo. Kati mama chechinde semu nango. Sali ya kumagezi vutia bu nyinzo kumulaba. Duli wangamba. Chulubutu lwa mkuchaisa. Gweto chima nyiti chieti semunda. Chiechimutuma na yoku kuchawa. Mm. Atino nze mbadde manyi nti olumwana ye yanchawa so si ye. Ate ekyo kyennyini kuba yakyetisse era kyenina kutuma ye. Ye naakukyawa. Naye bw'ali baasobola okusera. Era ojja kumulaba nga muddiŋŋana. Ah, ekyo maama nkitegedde mbadde sikimanyi. Olabye eri omukulu. Awaddugala we walaba. Bwe kiba bwe kityo. Kangumire ku ekyo. Mujja kubeera bulungi ng'amaze okusumulukuka. Kale maama, kangumire ku ekyo. Nkimanyi Flavia mukwano gw'omwasoma naye. Pesebo. Ne nkusaba nyambe omubuulirireko. Alime kunziramu ng'abogoka bogo. Kino omugamba akantu kano nnyo bwe kati. Abogoka bobogosi. Tamba mukati bwe yadde yadde n'akatono ng'omusajja owuwe. Naye ntwalanga ganti oba ye yampasa. Kituufu. Flavia twasoma naye. Naye bwatyo si bwe yali. Naye naye bw'omutunulira bw'oti. Olaba ddala ng'empisa z'ogamba. Tazifaanana. Mazima gennyini. Yakwogerako naye naye naawe okimanyi akaakya maama mera. Gwe ni mukwano gw'omwasoma naye omumanyi. Nja kwogerako naye. Omutegeera bulungi. Mutegeera ssebo. Kale. Nze nkwesize. Tomanyi ajja kukyusa. Kale kale. Kakati, eyo yenzijanja bintuufu. Eye kikwa. Naye olina okusoomoozebwa kwa mulundi ogwo gumu kusirika. Kubanga kono okyogera ng'ekikwa kyeyongera ate okwerippako.
nga kikwata kati oyina kubaya wa mmizi kukuma kyama ayesebo enzijanja kati ate owulira kyenaka kugamba kati kati oyagala otandisa okubyogera kati olweddagala lifa oyina kusirika tobaako n'omuntu n'omu gwogamba owulidde kale se bwona obyogera naye ojja kuba bulungi gwe kyolina okukola kusirika kale kale se nkuwulira mukwano kale bambi nawe gyebaleko ya bambi nsaba kunsonyiwa goge mazima nali mukkubo nga nzija nga gyambadde bulungi nga ndi very smart naye nengwa mu bakifeesi ya ne bankubakuba naye nange nabakuba nasooka nenerwanako nange nembakuba kubanga baali bangudde mu nsawo abalala nga balabaagala kujja mu waleti batwale sente amasimu bagatwale naye nenerwanako nembakuba nange nembakuba nembayisa bubi nnyo naye ngaera bankosa kati awo mukwano munnaye nsonyiwa obutatuuka nennemererwa era awo kye nali nyina okukola nali nyina kugenda mu ddwaliro naye weebaze mukama kubanga omusawo yagenda okunkebera nga munda siisiddwa bubi ya nampayaawo ko ku treatment ennyangungu era kati wendi wano ku mulimu olwaleero nkoze leero leero nkoze Jane kankubuulira amazima nali nkwetegekedde okitegeera ne kati kyetujja okukola mami tugenda kuteekayo olunaku olulala nga mmaze okwesettinga bulungi nga nteredde yatukole appointment nga atudde mutumiitinge nzije nkulageko kyennyinawo kale bana kale sweetheart bannange ngonkyayi mwana gwe manye ebbanga lye mmaze nga sikulabako sikukyawa bizibu bizibu ki nafuna ebizibu nebituuka n'okunkyayisa omusajja gwe nnali nfunye simanyi kitange omanyi bw'ofuna omuntu gw'oyagala ebigambo biba bingi ebirungi n'ebibi kati omwo mwe mwajjira abaamugamba nga bwe simanyi kitange era n'agamba tasobola kuwasa mukazi atamanyi kitaawe kyogamba maama wo yafuna olubuto n'okuzaala n'okula n'otuukawo nga tamanyi musajja gwe yazaala mu mwana tamumanyi kyewuumiza kizibu nnyo tekisangika na kusanga nze kyeŋŋamba maama wo amanyi kitaawo naye ng'ensonga eri nti oli omusajja gwe wali ofunye yali tamwagala yensonga lwaki yaleetawo ki ekyokuba nti tamanyi ki nze gyensonga gyendaba naye nga tekisoboka kubanga maama wo tamanyi kitaawo owange simumanyi era naye yangamba tamumanyi kyogamba bwe yafunira amagezi agakuzaala n'abulwa agamanya taata w'omwana gwolaba kyekiri ekyo anti nkyerabirako olina okumubuuza kulimba taata wamumanyi oba oliawo amumanyi taatawo namusoke kulikayo tuddeyo maama omusawo akujjanjabye bulungi ye maama atya natakuwa naddagala lyonna alimperedde eri e maama kale kategende wajirigoodi omugamba akuwa esente zange kale maama kubeena ogyendaga obudde buyinza okukola ki okumpitako kale
Manewe wali tusulira moyo. Maze dana enga toli wone kirungi maze nenkulaba. Nengo bulanyi. Bizibu. Nembadde onijagala obalabako. Ensonga lwaki nazi. Amangu aga tosibula. Eh. Kale bela bulungi bali tula kusanywa kwereke. Kale nyawo. Kale nyawo. Kale weba. Komeza wano webale kumpelekelako naye webale kujja kutulabako naye lato lindanga bizibu noli okujja kutulabako mbera njagalo bala bakera mbambaloze nja kudambala benga ko yenyewe kali aine yenzo kumpelekelako kali bye. Omwana ngambye omujanjabe neto muwadde eddagala ate kati ensijanjaba kikaaki. Sejibote manya nti omuze gwo gufira ku mugumba. Nabe ensonga yakagwa bwe baginenyeza sandura. No banji tulaba mayumba balina sente bizibu kwe batudde. Agazimba bagalina na yagasanyusa bakazi baabwe tebalina. Bami banji nga beevuma bulamu nti bubi bwe balimu kubanga bwakyavu. Mwera mayumba tebalina n'amamotoka nag'ombu tebavuga. Beerabira amaanyi ge balina ag'okusanyusa nga bakyala baabwe ge gasinga obugagga bwe banoonya kuba Sekibote taweebwa kitiibwa neta. Neta, tari muchala, alikuwa chitibwa ngori Sejibote, no, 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 no. Sejibote manyanti omuze gwo gufira ku mugumba. Nabe ensonga yakagwa bwe baginenyeza sandura. No banji tulaba mayumba balina sente bizibu kwe batudde. Agazimba bagalina na yagasanyusa bakazi baabwe tebalina. Famire yakagwe banja na mwana bafune essanyu ly'okulaba ku mwana. Naye obugagga bwakagwa temumuyamba gye na kufuna ku mwana. Laba gwe weeyita mwavu ng'ozaala w'oyagalidde. Si makoli n'essanyu ery'omumako singa bagagga abamu. Nga kagwa kuba Sejibote yalimba mama we oh, oh. Sejibote manya nti omuze gwo gufira ku mugumba.